Kale kubira mukama engale za waguru. Muwe kitiibwa mwebaze mukama tubezaawo. Mwebaze mukama tumazaako wiki na tutandisa wiki endala. Kubira engale za manyi ngo mwebaza. Muwe kitiibwa Katonda waffe. Mwebaze mukama kubanga mulungi. Mwebaze mukama kubanga atukuuma. Mwebaze mukama kubanga atulabirira. Mwebaze mukama kubanga atugabirira. Mwebaze mukama kubanga atulwanira entalo. Mukubire engale z'amaanyi ezimwebaza taata waffe. Mukubire engale z'amaanyi ezimwebaza mukama waffe. Mwebaze mukama kubanga afaayo. Mwebaze taata waffe. Mwebaze olw'obulungi bwe. Mwebaze olw'ekisa kye. Mwebaze olw'omukwano gwe. Mwebaze taata atwagala. Mwebaze mukama atukuuma. Akulembera amagenda gaffe ate n'amadda. Mwebaze mukama atukuuma. Akulembera amagenda gaffe ate n'amadda. Atuyisa mu ntiisa y'ekiro. Mwebaze mukama atuyisa mu ntiisa y'ekiro. Mwebaze taata atuyisa mu ntiisa y'ekiro. Mwebaze mukama kubanga afaayo. Akwata obusaale n'amafumu ebiyita emisana n'ekiro n'abimenya. Akwata obusaale n'amafumu ebiyita emisana n'ekiro n'abimenya. Mwebaze mukama. Akwata obusaale obuyita emisana n'ekiro n'abimenya. Mwebaze Katonda waffe. Akwata obusaale obuyita emisana n'ekiro n'abimenya. Mwebaze. Muwe kitiibwa taata. Muwe kitiibwa mukama waffe. Atukuuma n'akuuma n'abantu baffe yeebazibwe. Atukuuma n'akuuma n'abantu baffe yeebazibwe. Akuuma abali mu kibuga, akuuma abali mu kyalo. Akuuma abali mu kibuga, akuuma abali mu kyalo. Akuuma abali mu kibuga, akuuma abali mu kyalo. Mwebaze Katonda waffe. Mwebaze omulungi Yesu. Mwebaze mukama waffe. Mwebaze mukama alabirira obulamu bwaffe. Zukubire waggulu olw'ekirabo eky'obulamu. Zukubire waggulu olw'ekirabo eky'obulamu. Zukubire waggulu olw'ekirabo eky'obulamu. Waliwo essuubi nti byonna bigenda kukolebwa nga tukyali balamu. Waliwo essuubi nti byonna bigenda kukolebwa nga tukyali balamu. Obulamu ky'ekirabo ekisinga byonna. Mwebaze Katonda atufaako. Mwebaze Katonda atufaako. Atujjanjaba ye musawo waffe. Oluusi weebaka ng'olinamu akakutawaanya. Mukama n'akakolako nako ne kavaawo. Ogenda okuva mu tulo nga tewakyaliwo kikunyiga. Kubanga kikendedde. Kuba engalo ez'omusawo asinga basawo bonna. Ali ku Solo FM kuba engalo ez'omusawo asinga basawo bonna. Ali ku Solo TV kuba engalo ez'omusawo asinga basawo bonna. Ali ku social media app, ali ku YouTube, ali ku Facebook, ali ku TikTok. Engalo ez'omusawo ajjanjaba ate n'abasawo n'abajjanjabiramu. Ye muwonya, Bible yemwogerako nti awonya era alokola. Bible yemwogerako nti awonya era alokola. Bible yemwogerako nti awonya era alokola. Awonya ate era alokola. Awonya ate era alokola. Awonya ate era alokolera ddala. Yaniriza ekisa kya wiiki eno.
Zukwira wakulia nilize kisacha wicheno. Zukwira wakulia nilize kisacha wicheno. Kubanga wicheno ya makungulanga tufurumi eksibo. Yanilize kisacha wicheno. Yanilize kisacha wicheno. Yanilize kisacha wicheno. Yanilize amafutaga wicheno. Yanilize amafutaga wicheno. Yanilize kisacha wicheno. Yanilize amafutaga wicheno. Yanilize amagezi ga wicheno. Yanilize favor ya wicheno. Yaniliza amagezi ga wicheno, yaniliza favor ya wicheno. Yaniliza amafuta. Yaniliza amanya gomo yomutukufu wicheno ngabota gafunangako. Yaniliza amanya gomo yomutukufu wicheno ngabota gafunangako. Akuwa amanya, akuwa ekisa, akuwa amagezi, akuwa amafuta. Akuwe feva mukama. Akuwa amanya, akuwa amageza, akuwe chisa, akuwa mafuta. Akuwe feva tata wafe. Akuwa amanya, akuwa amageza, akuwa mafuta. Akuwe feva tata wafe. Akuwa amanya, akuwa amageza, akuwa mafuta. Akuwe feva tata wafe. Zukubire wakulunga nilize chisa mungeri yeyenja ulo. Zukubire wakulunga nilize chisa mungeri yeyenja ulo. Zukubire wakulunga nilize chisa mungeri yeyenja ulo. Yanilize chisa chaka tonda mungeri yeyenja ulo. Ebiru njibyo nabi yanilize wicheno. Ebirungi byonna byanirize wicheno nga tufulumye ekisiibo. Ebirungi byonna byanirize wicheno nga tufulumye ekisiibo. Ebirungi byonna byanirize wicheno nga tufulumye ekisiibo. Omukisa gwa Mukama ogulondoola gukulondoole. Omukisa gwa Mukama ogulondoola gukulondoole. Omukisa gwa Mukama ogulondoola gukulondoole. Omukisa gwa Katonda ogulondoola gukulondoole. Kiriza Katonda akole ebyamagero. Zukubire wagwanirize ebyamagero ebinene wicheno. Zukubire wagwanirize ebyamagero ebinene wicheno. Yanirize ebyamagero ebinene wicheno. Oluvannyuma lw'ekisiibo Mukama akugulirewo enzigi ezeewuunyisa. Oluvannyuma lw'ekisiibo Mukama akugulirewo enzigi ezeewuunyisa. Oluvannyuma lw'ekisiibo Mukama akugulirewo enzigi ezeewuunyisa. Oluvannyuma lw'ekisiibo Mukama akugulirewo enzigi. Oluvannyuma lw'ekisiibo ebiwato by'abakabaka bisumulukuke ku lulwo. Oluvannyuma lw'ekisiibo ebiwato by'abakabaka babisumulule ku lulwo. Oluvannyuma lw'ekisiibo ebiwato by'abakabaka babisumulule ku lulwo. Oluvannyuma lw'ekisiibo bakabaka basumule ebiwato byabwe ku lulwo. Oluvannyuma lw'ekisiibo bakabaka basumulule ebiwato byabwe ku lulwo. Ebirungi by'obadde oyaayaaniraaniza amafuta agabiteeka mikono gy'owicheno. Ebirungi by'obadde oyaayaaniraaniza amafuta agabiteeka mu mukono gw'owicheno. Ebirungi by'obadde oyaayaaniraaniza amafuta agabiteeka mu mukono gw'owicheno.
Ebiru nchibyo badoa ya yani rani samafutaka biteka mukono kwa wicheno. Zukubire dara mukama mugambe nyani lizaira netegese. Nyani lizebi ama gerera netegese. Mugame mukama nyani lizebi ama gero era netegese. Mugame mukama nyani lizebi ama gero era netegese. Abakolera mu butale ebyamagero bijeche muri. Abakolera ku midala ebyamagero bijeche muri. Abakolera mu maduuka ebyamagero bijeche muri. Abakolera mu bifo ebitali bimu ebyamagero bijeche muri. Aba offices ebyamagero tubitegula bijeche muri. Aba offices ebyamagero tubitegula bijeche muri. Aba offices ebyamagero tubitegula bijeche muri. Aba subuze ebyamagero tubitegula bijeche muri. Aba subuze ebyamagero tubitegula bijeche muri. Kirisa mukama akole ebyamagero. Kiriza Katonda akole ebyamagero. Kiriza mukama akole ebyamagero. Abali ku TikTok kiriza mukama akole ebyamagero. Abali ku TikTok kiriza mukama akole ebyamagero. Abali ku TikTok kiriza mukama akole ebyamagero. Abali ku social media app, abali ku YouTube, abali ku Facebook, abali ku TikTok, mwena kiriza mukama akole ebyamagero. Abali ku Salt FM, abali ku Salt TV, abali ku social media app, abali ku YouTube, abali ku Facebook, abali ku TikTok, yaniriza ebyamagero wichi ebyamagero. Yaniriza ebyamagero wichi ebyamagero. Yaniriza ebyamagero wichi ebyamagero. Byotunda bitambule. Byotunda bitambule, byotunda bitambule, byotunda bitambule. Byotunda bitambule, byotunda bitambule, byotunda bitambule. Chonna chotunda zikubire waguye yaniriza abaguzi. Katonda akuletera abaguzi. Chonna chotunda zikubire waguye yaniriza abaguzi. Katonda akuletera abaguzi. Chonna chotunda zikubire waguye yaniriza abaguzi. Katonda akuletera abaguzi. Wabere obujulizi mu linnya lya Yesu. Obujulizi bwanirize mu linnya lya Yesu. Wichi ya bujulizi mu linnya lya Yesu. Byotunda bitambule bobanja bakusasule. Nawe abakubanja obasasule. Eddembe lyobere free. Akukolere mukama akuwe eddembe lyo. Akukolere tata akuwe eddembe lyo. Akukolere mukama akuwe eddembe lyo. Akukolere mukama akuwe eddembe lyo. Emirembe gya mukama gitule mu mutima gwo. Akola mu ofisi professional, businessman, businesswoman. Abalimi n'abalunzi. Bizinesi zona zemukola tuziteka mikono gya mukama. Uicheno Katonda yerage. Akaunti azisanyuse. Abali mu horosera, abali mu retailo. Aba maduka gali mbibuga wakati nebili na gali ebali bali. Yegulumize mukama. Yemusise mikono gyo waguru.
Mubire mikono ejongo sinza businza. Mubire mikono ejongo sinza businza. Mugame mukama sigenda kulekayo kusinza. Nebono positioninga mchifei chirunji chitia. Nebono positioninga mchifei chisava chitia. Nebono mpobu gago wenka nabutia. Nebono mpebi runji ebienka nabitia. Yegwe Katonda wange gwe nasinzanga. Yegwe Katonda wange gwe nasinzanga. Yegwe Katonda wange gwe nasinzanga. Mubire kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu. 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 Emikono giwubire ddala ng'okkiriza Mukama. Emikono giwubire ddala ng'okkiriza Katonda. Emikono giwubire ddala ng'okkiriza Mukama nti yasinzibwa. Tewali mulala agwana kusinzibwa ne bwe kiba ki. Asinzibwa ye Katonda omu yekka. Ye yatonda eggulu n'ensi. Mikono egyo giwubire Mukama era omubulire ebigambo ebiva ku mutima gwo. Ebimu ebaza okuba nti yasiima n'otondebwa mu biseera bwe biti nga Yesu wali okuyamba. Waliwo abaatondebwa mu biseera nga Yesu tiyaliwo, nga tajjanga ku nsi mu mubiri. Naye gw'olina mukisa, wubire Mukama ng'omwebaza kubanga akutonze mu biseera ng'obulokozi weebuli. Mubire emikono egyo ng'omwebaza olw'ekirabo ky'obulokozi. Mubire emikono egyo ng'omwebaza olw'ekirabo ky'obulokozi. Mwebaza oyo awaayo saddaaka, yawaayo obulamu bwe naye omusaayi gwe tununulibwe. Mubire ng'omwebaza olw'omusaayi. Mubire ng'omwebaza olwa saddaaka ey'ennamu bw'etyo. Atwale ekitiibwa, atwale amatendo, atwale ekitiibwa, atwale amatendo, atwale ekitiibwa, atwale amatendo. Atwale ekitiibwa, atwale amatendo. Atwale ekitiibwa, atwale amatendo. Naruna lutuwadde ate ne wiiki eno agituwadde. Kubira engalo ez'amaanyi eza waggulu. Naruna lutuwadde wiiki eno agituwadde. Zikubire waggulu nnyo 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 nnyo. Zikubire waggulu nnyo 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 nnyo. Yebali Taata, yebali Mukama, mwebaza olwa pulaani ennungi z'alina gye tuli. Akupulaaningidde wiiki eno eky'amaanyi ddala. Akupulaaningidde wiiki eno eky'amaanyi ddala. Akupulaaningidde wiiki eno eky'amaanyi ddala. Mukubire engalo ez'amaanyi oyo apulaaninga ebinene. Mukubire engalo ez'amaanyi Mukama oyo apulaaninga ebinene. Mwebaze Mukama oyo apulaaninga ebinene. Mwebaze Taata oyo apulaaninga ebinene. Hallelujah.
say it, hallelujah. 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 Ezukubire mukama waguru mu linnya lya Yesu. Sembera mpola mpola mu kifo kyo. Abali yali emabega mbasaba okweyongerako mu maaso katono. Ayongereko mu maaso abanajja oluvannyuma. Ate be banaaba batuula eyo emabega. Nsanyuse okubalaba era twebaza Katonda nti ate tuzzeemu ne tulabagana. Kyabbeeyi abantu baawukana ne bataddamu kulabagana n'otandika okulowooza bulowooza nti mulirabagana mu ggulu. Naye nga kituufu okulabagana mu ggulu naye kirungi okuba nga tulabagana olwaleero. Kale yanirizaako okuneibawo. Mugambe nti nsanyusa okulaba ate mugambe nti nkwebalizaako Mukama akuwadde obulamu. Ekyo ekirabo eky'obulamu kyakuwadde. Katonda agenda kukwongerezaako n'ebigenderako. Ekirabo eky'obulamu Mukama agenda kukwongerezaako nate n'ebigenderako. Kale nsaba oyimusa ebintu bya waggulu oyongere okukkiriza Katonda. Yimusa ebintu byo, bajeti yo, esimu yo, ensawo yo, proposal zo n'ebintu byebirala biyimuse maaso ga Mukama. Biyimuse maaso ga Katonda abeera omulamu. Mane paasi yo, waleti yo, esimu yo, passport yo, permit yo biyimuse mu maaso ge nga wetulidde. Twali mutawana tuula wetulidde tukirize Katonda. Wetulire tukirize Mukama. Yimusa ebintu ebyo waggulu obuulire ebirooto byo webiri kyosuubira mubuulire Mukama kyeweetaaga naye agenda kukikola kubanga mwesigwa. Agenda kukikola Mukama kubanga mwesigwa. Agenda kukikola gwe twakkiriza mwesigwa. Bayibuli egamba nti atuyita mwesigwa era n'okukola yagenda okukola. Musabire ddala, musabire ddala, musabire ddala, musabire ddala akikolereko, musabire ddala akikolereko. Engendo z'ogenda okutambula wiiki eno, safari zo zonna zimukwase y'abaafuga olugendo, safari zo zimukwase y'abaakulembera mu lugendo, gy'olaga y'abaakusookayo. Ebigambo by'ogenda okwogera ogenda okwogera nga yakwogereddeyo dda. Amafuta agaaga okweyongera yongerako gasabe. Mafuta ag'okweyongerako gasabe. Amafuta ag'okweyongerako gasabe. Mulinnya lya Mukama feesi musa emikono gyo yimusa ebintu byo. Sabira Isirayiri obuwanguzi ku balabe baayo bonna. Sabira Isirayiri obuwanguzi ku balabe baayo bonna. Sabira Isirayiri obuwanguzi ku balabe baayo bonna. Langirira emirembe ku Yerusalemi n'emikisa ate ne Isirayiri yenna. Langirira emirembe n'emikisa ku Yerusalemi ate ne Isirayiri yenna. Langirira emirembe n'emikisa ku Yerusalemi ate ne Isirayiri yenna. Langirira emirembe n'emikisa ku Yerusalemi ate ne Isirayiri yenna. Saba omukisa eri Abayudaaya, saba omukisa eri Abayudaaya mu nsi yonna gye bawangaalira. Katonda abaweereyo omukisa. Saba omukisa eri Abayudaaya mu nsi yonna gye bawangaalira. Wo
namusio namukama abawere yomukisha sabo mukisheri abayudaya musio na jeba wangalida mukama katonda abawere yomukisha imuse mikono joi imuse bintu byotu kilize mukama kuraba na Uganda abali ebweru betu saba nabo betu kiliza nabo abali ku social media app abali ku YouTube abali ku Facebook abali ku TikTok mukama abakolere kana Uganda abali ebweru mukama abakolere mu linnya lya Yesu ebinene abagulire wenziji mukama mu linnya lya Yesu musse mikono yo nebintu byo sasa nyo mukisa mugwanga lino buli nsonda sasa nyo mukisa no nemirembe mugwanga lino buli nsonda sasa nyo mukisa nemirembe mugwanga lino ate buli nsonda sasa nyo mukisa nemirembe mugwanga lino ate buli nsonda abali mu central abali mu eastern Uganda abali mu northern Uganda abali mu western Uganda bonna balaba omukono gwa Katonda tusabira abakuuma ddembe mukama yongero bakozesa Uganda ebere free nga teina bucyankano teina mirerembe teina mitawana abantu bakole emirimu gyabwe mukama akole n'abakuumi kubanga bwatakuuma kibuga abakuumi bakuumira bwerere abakozese tubasabira amagezi n'amafuta omubinga tana wayita kukosa Uganda tusabira commander in chief tusabira CDF tusabira IGP badirectors ba security bonna abasajja n'abakazi bonna abambala uniform va kwasooka paka kwasembayo Katonda yeragera yegulumize abakozese mu mirembe mu gwanga lino abakozese mu butebenkevu mu gwanga lino ate abakozese ne mu bulamu bwabwe abawo omutima gwabwe byegusabira byeguyayanira tubasabidde mu linnya lya Mukama Yesu Uganda ebere mu essanyu n'emirembe imuse emikono gyo sika ku sente n'emikisa okuva buli nsonda Sika ku sente ne mikisa okuva buli nsonda Wiche no mukama akuwe ku dola, wiche no mukama akuwe ku zi pound, wiche no mukama akuwe ku zi euro, wiche no mukama akuwe ku simbi ezama wanga, wiche no mukama akutemere kube watali kubo. Waberewo obujulizi mu linnya lya Mukama Yesu. Webale Mukama kubanga okikola. Gola bulungi emikono gyo n'ebintu bye waggulu. Saba kye weetaaga mu ngeri eri special. Akikolere Mukama. Ali ebweru n'awo ali wano abali mu kibuga n'abali mu kyalo abali ku Salt FM zonna abali ku Salt Television abali ku Salt Media App abali ku YouTube, Facebook, ku TikTok wiikyene ekubeerera memorable week ey'ebyafaayo ate ebiteegaanika mu linnya lya Mukama Yesu gamba amiina yimuka ku bigere ebyo imuse emikono gyo n'ebintu byo atudde yimuka atusabe essaala ya Mukama ffe imuse emikono gyo waggulu essaala ya Mukama ffe kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litukuzibwe obwakabaka bwo bujje by'oyagala bikolebwe mu nsi nga babikolebwa mu ggulu otuwe leero emmere yaffe eya leero otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi
Tulutwala mukukemebwa naye tulukule mu bubi. Kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emireme n'emirembe. Amina, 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 amina. Tulako wansi tubaniriza abali ku mikutu gyonna ku Salt FM ne ku Salt TV. Tubaniriza ate abazi obutereevu ku Canaan Land, mwekubireko mu ngalo ate muzikubire Katonda eza waggulu abasobozeseza. Mbebaza ekisiibo kye twakubye amabega era nzikiririza ddala nga mafuta buli omu gaalina gakupositioningibwa mu linnya erya Yesu. Nzikiriza nga buli omu amafuta gaalina gakupositioningibwa, nziramu okubajjukiza ate nga kye mbajjukiza kituufu era kya mazima nti bw'oba ne gy'olaga yitira ku Kanani mulankyawa. Osobola otwegatako okusaawa nnya bw'oba obudde obulina, oba kusaawa nnya kitundu, oba kusaawa ttaano, naye ng'ekituufu kiri nti etandika siriyasire ku ttaano, awo ne bw'otuuka ng'ebula eddakiika kkumi oba abiri era oba otuuse. Waaki ne bwe tulangirira feva nga w'oli, naye ku ssaawa munaana oteekwa okuba nga watuuse edda gy'olaga. Ku ssaawa munaana oteekwa okuba nga watuuse edda gy'olaga. Sobookeera ku makya n'okolako n'otuukako okukana ne kutaano kitundu oba mukaaga musanvu kitundu tuba tukutadde, naana oba otuuse ku mirimu gyo, oba olina appointments osobola ozikola nga za munaana kitundu, ezo z'omunaana kitundu tukikoze olw'ekisa kya Katonda nti ne mu kiseera ekibadde eky'ekisiibo munaana kitundu munanjulira gubadde gubasanga mwatuuse edda gye mulaga. So kati ekisiibo kyaweddewo, n'olwekyo jangu oyo olw'omukisa. Dawudi asaba essaala n'agamba nti obulungi n'ekisa tebiremenga kugenda nange. Zabuli abiri musatu olunyiri olw'omukaaga, azima ddala obulungi n'ekisa tebiremenga kugenda nange ennaku zonna ez'obulamu bwange, nange naatuulanga mu nnyumba ya Mukama okutuusa ku nnaku ennyingi. Zabuli abiri musatu olunyiri olw'omukaaga, obulungi n'ekisa tebiremenga kugenda nange ennaku zonna ez'obulamu bwange, nange naatuulanga mu nnyumba ya Mukama okutuusa ku nnaku ennyingi. Ekyo tekitegeeza nti taavenga mu nnyumba ya Mukama kugenda kukola, naye kitegeeza nti mu lunaku lwe anaafunanga akaseera mu nnyumba ya Mukama, nange naatuulanga mu nnyumba ya Mukama okutuusa ku nnaku ennyingi. Kitegeeza nti buli lunaku mu byakola Katonda amulina mu programu, kubanga Katonda yatuyimusa n'atujja mu nfuufu n'atujja ku lubungo n'atutuuza wamu n'abalangira. Kati oluusi be tutuula nabo waggulu eyo nga Mukama atusitudde, ate bo ebyakyaki tebabiriiko. Gye tutuula eyo waggulu wabeerayo abasaanira kubanga balina ebisaanyizo, ne wabeerayo naffe abaga nti affe tetwabisaanira, Mukama yatusitudde. Kati gw'oba omanyanga nti Mukama yakusitudde, mu byonna bye weeyama weebala okuwa ekimu ky'ekkumi, weebala okuwayo ebiweebwayo, weebala okujjumbira church programs n'okuzimba, naye Katonda ayagala nnyo presence yo. Katonda nga bw'oyagala presence ye, naye ayagala presence yo. N'olwekyo kya bbeeyi nnyo mu programu yo okubanga mulimu Katonda. Programu yo bw'ebanga erimu Katonda, waliwo programu endala Mukama zajjawo.
abantu bagana okuteeka Katonda mu program eza daily. Eventually ne babeera ne medical program eza daily. Ogana okuteeka Katonda mu daily program, abasawo ne bagamba nti buli ssaawa bwe zitimira eddagala. Abasawo ne bagamba nti lunaku bwe luti ne bwe luti ne bwe luti jangu otulabe. Songa wandi ekoledde kalenda yo, wandi ekoledde program ino ganti nze ku mande mbeera mulanchawa, lwokusatu mbeera mulanchawa, lwokutaano mbeera mulanchawa, mwichi ne wemwe na kusatu mulana ganti nze ku lwokubiri mbeera mulanchawa, ne ku lwokuna mbeera mulanchawa, na kubiri mulana ganti anze nya mande kati betutuka ku Wednesday, nja kubera yo Wednesday, Thursday ne Friday. So twasoma mu kitabo kya Danieli mu kiseera eky'ekisiibo, Bible ng'etugamba bwe baamala okumuyisaako etteeka, genda mu Danieli sura ya mukaaga otegere kyenkimyeyo. Danieli sura ya mukaaga olunyiriro lw'ekkumi ategedde ng'ebiwandiikiddwa bisiddwako akabonero okumusuula mbunnya bw'empologoma. Daniel chapter 6 verse 10. Awo Daniel bwe yamanya ng'ebiwandiikiddwa bisiddwako akabonero n'ayingira mu nyumba ye, in bracket, era amadirisa ge gaali gaguddwawo mu nju ye ng'ayolekedde Yerusalemi, n'afukamiranga ku mavivi ge emirundi esatu buli lunaku n'asaba ne yebaza maaso ga Mukama Katonda we nga bwe yakolanga edda. Akasinza okuntwalayo keeko nga bwe yakolanga edda. Tiyafukamira n'asaba emirundi esatu olunaku ng'ekyo kipya kubanga bataddewo etteeka. Yafukamira n'asaba n'ayongeramu bwongezi item byabadde agamba Mukama, n'ayongeramu na kino ekiteeka kye baayisa nga banoonya okunzita olw'okusinza kabaka yakisizaako akabonero. Naye mmanyi byonna bisoboka mu maaso go, ne yeebaza mu maaso ga Mukama Katonda we. Bayibuli egamba nti nga bwe yakolanga edda, nga bwe yakolanga edda. Nkola ye ekimu ku bintu by'oteeka okufuula ekitundu ky'obulamu bwo, sala. Nga bwe oyagala okulya, nga bwe oyagala okunywa ebyobutonde, nga bw'oteeka obikola buli lunaku, oteeka okubanga essaala kitundu kya bulamu bwo buli lunaku. Oba waliwo akulumbye, oba tewaliwo akulumbye, waliwo abakuteeseza obubi, oba tewaliwo bakuteeseza bubi, waliwo okusoomoozebwa kw'olaba, oba tewali kusoomoozebwa kw'olaba, waliwo omuyaga, oba tewaliwo omuyaga. Okukulaakulana mu Katonda kufaananyizibwako n'okukulaakulana mu by'ensi. Nga bw'oli nti bw'oba ne kyeweetaaga buli lunaku oteekwa kifisizaawo akantu, naye Katonda mufisizengawo akadde kagende ku akawunti y'omu ggulu. Ng'ekisobola okwewunyisa kwe kuba nti tolabise. Katonda of course yaba manyi w'oli, naye bamalayika ate tebalinga Katonda. Beewuunya ne baga nti ndirunga talabise, bamalayika. Katonda yaba akimanyi nti leero tulabise kubanga yakuwadde omukisa yina gy'oli, ate ne gy'oli ebirowoozo biteekwa okubanga Katonda abijjudde. Oyinza obutayogera n'abantu ng'oyogera nti Katonda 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 Katonda, naye nga olinga bw'abajjudde pulogulaamu za betting, nga bw'abajjudde pulogulaamu z'obwenzi, olinga bw'abajjuza pulogulaamu z'omwenge, nga bw'abajjuza biprogi nga baba biyita,
woteko okubango juzi za katona ngebiro ozobyo bigamba kimu kyoka mukama oli mulungi zikube gwosa zewo zikuba chebayite enkola gana chitegeza nti mulunaku oteka ketafari chiwandike chebayite enkola gana chitegeza nti mulunaku oteka ketafari abantu abakulu mwena ababadde mu relationships mukimanyi nti ne bwaba tolina budde relationship empya obudde bwayo webuli mu nsi tewali muntu ali busy kukwogera ne gwayagala ne bwabaani kabere ssaabalamuzi kabere speaker wa parliament kabere president kabere muddumizi wa jje kaberaani tewali muntu munsi ali busy kwogera ne gwayagala gwoyagala onyigiriza wakiri n'osindika kahai hello I'm busy but I'm thinking about you. You have to remind your lover that you are busy and she or he knows that you are busy, but even in the middle of your busy schedule you have a minute to remind her or to remind him how you still love him or her. In each relationships, abantu bagende bagamba communication ni kubanga singa abantu boogerezeka ne communication, which type of communication? Type ya communication ya jukiza anti omuntu omwagala. Communication si kusaba bintu. Omuntu akujukiza akubulira nti akwagala ebintu byekola byokojja bimuwa oyo akubeera ku mutima nga buli kaseera akutegeeza nti akwagala nawe n'omutegeeza nti omwagala era bw'obaako ky'okwasiza era yasooka mu birowoozo byo songa bulijjo enjiri yaffe ebaamu akazimba amaka n'obulamu bwe muba mwalekerawo okwekubiranga amasimu n'okuweereza message omukumu embeega iri dakitandike kubanga kiruma nnyo omusajja okubanga essimu ye eriko airtime naye nga tokubira mukazi wo ate oluusi kiruma nnyo okuba nti omukazi otwala obuvunaanyizibwa n'omuwa data n'omuwa airtime naye nga kyosinga okuwulira data wange nno yaweddeko naye nga temune kyemwayogera ku data oyo airtime wange nno yaweddeko ondekera ka airtime oyogera ne baani nze nga siriimu oyogera ne baani airtime gwe nkuwa halfway eteeka okubanga eyogera nange nkuwadde minute si lukumi ebitaano byange ne bwaba twenakyo ngamba ngamba kubira mukama engalo ez'amaanyi oba otegere kyeŋŋamba ne bwaba twenakyo ŋŋamba era ŋŋamba sindikayo ka WhatsApp nga tikalina nnyo kye kaŋŋamba naawe kenyini ŋŋamba nti sirina kye ŋŋamba naye era nkugamba oli otya yes mulaba abaana abato abaana abato batawaanya naye nga yalwadde owulira ennaku nkiddemu abaana abato batawaanya naye nga yalwadde n'atakuwalampa n'atakulinyira n'atakuleekaanira naawe olwala ogamba olwaleero olaba awezezza olunaku lulamba nga talina kyambuuziza bubuuza kino kiki bakijjawa kyatandika kitya ate raba kino nadduka ate naawe naakubuukira nogandi katona kati nkole ki nyanukula ebibuuzo oba mbeere nga mbaka onambuukira naye lwatakikoze lwomanya ndi kibadde kya mugaso kati n'omwagalwa atalina kyagamba naye ng'akulemeddeko daaki naawe afuuka kitundu kya bulamu bwo mu ngeri eri special omuntu mugambe kondi sirina kyeggamba naye hayi uli otya ne bannange amaka agamu gaafa ddala akuma mukyagalimu kubanga omuntu akomawo atya waka nga tiwategedde oba yafunye breakfast oba yafunye lanci
anwede kumazi mukasana. Bintu bitono nyo. Chebayita keya sigulira muntu motoka. Keya kubuza muntu bugali. Opimo obudde nombuza. Buli omate kwa kubuza mune otuse kumulimu. Okay. Mukama mulungi. Obudde nobugera genye nokandi onywedde chai. Munanga no badoli busy ne abantu abakufuula busy. Ne wandi badonywa ku chai kubanga atebo olwala bonga bagenda kumulala. Babali mu office. Lwotoli wongo likubitanda office etambula. Emirimu gye batuwache bava batuwalivu. Batuwalivu kitegereke kenti emirimu gisobola okutambula nga toliwo. Omuntu afaayo bwatyo. Bane nange byemba gamba ndaba bipya mu bulamu bwange naye binkoledde. Susan asobola okusindikira message. Asobola okubuuza. Mukama nsasira oluusi mulimba nti ndidde nga siridde ng'emirimu gindi bubi. Ne mugamba mazo okulya nambuuza olidde ki. Ati awo mba saagala kwongerezaako kulimba nti ndidde kino oba ndidde kiri. Awo mugamba kyokka ekituufu. Sinaba kulia. Omuntu ayinza obutamanya nti nyina byenkola naye nyina byenkola ate byenkola biddiringana. Saba zange ez'okujja ku chachi tosobola ziyingiramu. Bwe nva ku chachi mba n'ebiddako awo. Mba ne program for the whole day. Ne mubamu agiyingiddemu nga teyeewalika. Oyo n'ali obudde bwange obw'ekyemisana. Ne at least mba n'omuntu anzijukiza okulya. Naye gwe n'oyawukana ne munno ne mudde waka nga tuwategedde oba yalidde oba yafunye breakfast oba yatuusa atya ku makya ate n'omala n'omugamba mpaku airtime yaweddeko okubiraani usaba ku airtime nga yaweddeko nga aweddeko ng'okubiraani. Judith Babiri yayimba oluyimba nti obuntu obwo obutonotono bw'okola obutonotono obwokola obuntu obwo obutonotono obwo relationship ekuumibwa bukuumibwa ezimbibwa buzimbibwa buli kigambo ky'oteekako liba tafaali kati omuntu akwogeza buli kaseera bw'aba afunye ebizibu lwayogedde ng'alina ekizibu tofuna mirembe mpaka ng'omuyambyeko. Kati oyo ye Danieli yakuuma relationship ye ne Katonda. Ekiteeka ekimusula mu bunya bw'empologoma bwe kyamala okuyita emirundi ne gisigala nga gyegyo yakubibwa ekintu ky'amaanyi. Teeka lya Isirayiri liteebedde mu ye mu buli ngeri bajja liteeka mu nkola. Kati awo abamu oledde obadde munafu mu kusaba kati ate awo mbu agasaba ne gakugwamu kiba tekikulidde. Oledde obadde munafu mu kusaba kati ofunye amawulire amabi agenkanidde awo ate n'obanga n'agasaba mbulu kati gakuweddemu. Abantu abamu batubulako wano nakyogerako ne juzi n'oddamu omulaba n'aga nti embadde sikyajja mbadde n'ebizibu bingi. Ebizibu byo bigwera mu ssabo oba bigwera mu nyumba ya Mukama. Ayina ebizibu ebingi gw'oteeka okuba nga otusookane wano jangu wegulire akadde nga bukyali. Toyogera na Bujjingo, oyogera na Katonda. Taka dene, taka gazi. Oba mu kanisa ye wa majosabira. Genda weku ataka sonda. Ngori nebizibu. Nebo wabango ofunye treatment. Kubanga fetu kiliza mbasawo kutreating abantu. Abasawo bayina ekirabo kya Katonda. Nebo ofuna treatment. Ngori mwagatambula jangu wano. Tuka ku church Mukama mulage kitereke kya makere na mugani Mukama kino ne kitereke nkijeyo bachimpa de banga nteko okugamira ye Mukama omanyi ne nkolagana yange na makere na nyo si eri awo tuweri ne ye mpo obusobozi ngamire ne mpiso zange na zonzi kubwe ne ebigendo okubanga bituuka makati nga ze nawona danga malayo mu mazidozi Katonda baba tasaze wonto obone to wona tebakulimba nga singa abasawo bafa singaba sauti bafa. Aba yiye dagala benyini bafa. Na abali
prescribing and above affa. Ineche manyi family nyingi mwina yaba sawa abafa. Luachi baafa angate basawa. When they give you the treatment, it's God who heals you. Katunda ya kuonya. Tewe siguranga basawo, tewe siguranga baroya, tewe siguranga baramuzi, tewe siguranga banene ba mayinja borina, tewe siguranga chintu chona. Uwe sigebo buteke mukatonda, bali nabo bakolera oluzaabwe mpola mpola. Kubira mukama engaleza amanyo bochi tegedde. Awo Danieli bwe yamanya ng'ebiwandiikiddwa bisiddwako akabonero n'ayingira mu nyumba ye era amadirisa ge gaali gaguddwawo mu nju ng'ayolekedde Yerusaalemi n'afukamiranga. Ako ke kanzizizayo n'afukamiranga. Abamu ofukamira gumu bosaba ku mande ne ku Tuesday ku lwokusatu oba otandisa okutandika oluyombo. Omanyi nafukamira ku mande nefukamira ne ku Tuesday n'obuyinja bwa nyiga kati lwakusatu Katonda ampulira oba tampulira. Empulira ya Katonda yewunyisa. Awulira twanabana kwogera. Katonda bwobote kateeka okubaako ky'omugamba aba yategeddedda. Akulinda bulinzi ogende maaso n'enteekateeka eyo gy'alaba mu mutima gwo. Okugenda maaso n'enteekateeka mukama gy'alaba mu mutima gwo kiraga bulazi nti oli siriyasi. Osobola okuba n'omwana wo naawe ng'olaba nti yeetaagayo olugoye olulala. Neno olinda owuliroba naye anaakyogerako. Bw'akyogerako ate ng'akigambye ggwe osanyuka. N'ogamba, oh, you know, omwana oba omukyala okusaba ebintu gwe ng'omwami maka baba tebasabiriza. Kiba kitiibwa kye baba bakuwadde. You are the provider. And they have acknowledged that with action. Inechibi nyo kwambala omwoyo ogugamba nti omukazi baba agala sente z'enviiri oba bizigo. Kyonna kyeyeetaaga ne bwe bange essaawa ye ekaddiye. N'olowooza nti asabiriza oyo akulemye. Kubanga abakyala bo balina abantu bangi abasobola bawa ebintu ebyo. Naye asazeewo gw'oba obimuwa kubanga gwe bbaawe. Kati bw'oba tolina yongeramu amaanyi onoonye nereka kulaba mukazi oyo ng'akusabiriza. Kati ne Bayibuli etugamba mu Isaaya esula ya 54 olunyiro olw'okuna n'olw'okutaano nti omutonzi we yebalo. Isaiah chapter 54 verse 4 to 5. God, your creator is your husband. Omutonzi we yebalo. Ng'omusajja bw'atwala obuvunaanyizibwa mu makaage bw'atyo ne Katonda bw'atwala obuvunaanyizibwa kubanga n'ensi yonna nyumba ya Mukama n'ensi yonna makaage ga Katonda. Yatuzimbira n'awayalinga n'okuwayalinga n'atuteerayo ettaala waggulu. Katonda ono otunulira ensi n'eggulu ne weewuunya era mbeewuunya abagamba Katonda taliiwo oba tali nayo. N'obabuuza nti mulimu akategeera? Ani kumwe yasoma ayina obukugu obuwanika ekintu kyonna ekisobola okwefaananyiriza eggulu? Buli w'oyimirira olabanga eriwunzikira sayidi eri, otambula ensi n'ogimalako nga totuuka we lyawunzikidde. Olabanga eriwunzika oba yalireega atyo oba atya n'ateekayo enjuba ng'eyeekola misana. Tewali na ttaala mu nsi efaanagana ttaala Katonda gyeteeka mu nnyumba ye. Amataala gonna ge bakola gawatisi bimeka gagwamu amaanyi kasita Katonda akeesa obudde. Enjuba bweyaka tewali ttaala ndala eddamu kukola. Ate ttaala ne bwe muzikoleeza mutya
Zobra kuakanga njuba. Ononye ichintu nechikubula. Na ye njuba wewe fudeyo. Bulikantu osoboro kalaba. Kale tumukubile kumungale ya wayaringa. Ebanga. Ya wayaringe nyumba ye. Ya wanika akasori akatari kumpaji. Ate chirona achinyumi sanadane mukati. Bamulo tulabu mwenye nyenga mwenye. Ngaringa tuterede yo Christmas tuli. Ateka yebi ntuwebi nyuma waguru mnyumba ye. So, the essence is, tuli mnyumba ya mukama. Yena njini yo. Musabeche wetaga kubanga yebalu. Musabe cheweetaga kubanga yebalu. Na ye chibinyo kujiranga mukama ngorumbi dwa. Daniel ya yangu irwa. Kubanga yali nkola ye. Daniel ya yangu irwa. Kubanga yali nkola ye. Daniel ya sura ya mukaga. Okuva kulunyuru soka. Okutuka kulwewo mwenda. Byonna biwedde. Wabula mu lwe kumi. Daniel n'akimanya nti obukulu obwamuweebwa. Katonda bwe yamupositioninga. Waliwo bekyayisa obubi. Ne bekyayisa obubi bangi. Bakoze n'etteeka. N'etteeka lyayisiddwa. Lyateekeddwako akabonero. Ye n'ayingira essaala. Kati kankubuulira ekigambo kino kikuzeemu nnyo amaanyi. Nsaba kiyingire mu bulamu bwo okusinga kyonna ekyali kikuyingidde. Teri kyenkana saala maanyi. Kubira mukama engaleza maanyi. Teri kyenkana saala maanyi. Daniel yali connected. Yali mukwano gwa kabaka Dario. Bamuwa appointment because of integrity and friendship. Na ye wade bamuwa appointment wa integrity na friendship. Tiyagenda wa kabaka munyonyola. Ntobe teka liye baku wadele wa saini nzeri. Abadele ya kunzita. Ate yagende yo. Yagenda wa mukama. Ensonge ntono paka kwe singa yobu nini. Jitwale ngirenga katonda. Chiwandi ensonge ntono. Paka kunsonge singa yobu nini. Obatu vewa guru. Ensonge singira yodalobu nini. Yeba ya kufa. Siwe wawu. Paka kukasonga akasemba yobu tono. Obake kari waku. Waka senyiga, waka achi. Pia nabi mugambe. Bimubulide mukama takowa. Era sina kwezi juki na mubi awa ndikibwa. Ngaba yari agama mukama mukama na muganti haa. Nkoyo mbulideke bimara. Awudilize nsuyo dina. Na ya ya gara nyaba muagara naba nyikiro kumunonya. Haya gara nyaba muagara naba nyikiro kumunonya. Ekirala kyena studinga ku Daniel tujja genda twongera omuyigako yayinanga self confidence ne bwe bamuyita tiye kweka yagenda confidently ne bwe batuukayo ne bagamba nti kati bamuteeke mbonya bwe mpologoma. He did not panic. Tosobola kugatta bintu bibiri okusaba Katonda ate n'okutya. Chiwandiki. Toga tanga bintu bibiri. Okusaba Katonda. Ateno okutya. Asaba Katonda. Wadebwa vama soga mukama binzo okulabikange bie yongere okuono neka. Eje bie yongere okuono neka. Ateje bie yongere okuru njira. Gwe wasabye. Chitegere nganti ye Katonda. Talina limitation zi. Daniel bwe yamusaba yamanya gwasaba nti yaino obuyinza ku bantu naye yaino n'obuyinza ku bitonde byonna. Ye yatonde empologoma bwe kibanga ekibonezo kinaba kya kumusula mu bunya bwa mpologoma ani yazitonda. Kati Bible tena watu wona wegambira nti bwe bakwata Daniel obumuteeka mu bunya bwa mpologoma n'akuba emiranga oba n'akuba enduulu oba n'atya nnyo yakkirira mu bunnya bw'empologoma ng'alinga akkirira mu kintu ekya bulijjo.
Obo chitegedi. Yakiri amubunyabwe mporogoma anganika kubaserengesa munjuye. When you pray, you don't have to fear. Okusaba. Oteko okumanya gwosaba nti muyinza w'ebintu byonna. Alina obuyinza ku buli kintu. Obo chitegedi ekyo. So Danieli wadde baamukwata ne bamuteeka mu bunyabwe mpologoma. Focus ya sigaleri Katonda. Focus ti agenda ku mpologoma. Chiwandike. Focus yo erina kugenda ku Katonda si ku mitawana. Focus yo erina kugenda ku Katonda so si ku bizibu. Abamu mujane tusabango, inemi tawano, inemi sango, inabichi, bakuwa iriza. Novo wanatenga buganti kati, tumazo kusaba. Na yeda bagenda kunsiba. Orube duo sabidaji. Zimbanaba wanotumale saro rusu, orina waguza. Na kutuka konge sare wede. Nechigambe chama zimechibu ulilanga chinocho nanga chwede. Nejana akusalako na akugeni musumba. Bagenda kusiba. Obudde bonna bonna bwe tubaddemu. Obulidde obedda nkugamba nti bagenda kusiba. Trust God. When you pray, you must stop fearing. Pray unceasingly so that you live a peaceable life free from fear. Bible yegamba. Nafukamiranga kumavivi. Ensonga yojiteke maso gamu kama continuously. Nafukamiranga daily. Nebana abamu wawabira. Era yali yali yao. Era nebaja nebakola amaro. Nebasamari lila. Nebarikodinga. Nebachifura vairo. Baiseteka anga zibu nyonte nakuwa makumi ya sabu sigwe mwezi. Enaku amakumi asatu anasinza anga Katonda atali kabaka gubaga mambu ya sinzibwa. Enaku amakumi asatu katibale seuru nakuchi mwezi mulamba gwa kusinza muntu nibaga nti takuroza enaku zwana amakumi asatu azimala kuonga asinza Katonda we na ye Dario yalita naba kumanya nti batega Danieli. Naye Dario nebo yamanya nti batega Danieli eteeka ly'abaana b'abantu lyali kwafu bali ataddewo enzikiza nga bavubuka bwe mwogera naye nga Danieli asinza kitangaala asinza Katonda mu mwoyo ne mu mazima. Abakuteereddewo enzikiza bonna ogenda bba wangulu okuyita mu kwegayirira Katonda ogenda bba wangulu okuyita mu kusaba Katonda. So tia panikinga ya ina self confidence. Banabamu tawanya ya kuranga na boku office. Era baba agenda okuwa iriza okore teka. Baga ndibate sezabo na munga na ye mwari. Na amanya antibali imba. Na yomu ntu alimba mumu gama antikundi olimbe. Chotichimu Jacobu limba. Abantu abamu mba siri kililanga. Abenene bintu yepi murumirizi. Sudani yali yatuuka anga. Na babuza ako, hi. You know, you must know the difference between a friend and a colleague. Write it down. You must know the difference between a friend and a colleague. A friend is a person that you confide with. A colleague is a person that you work with. It is a must. It's like something that is forced. And all you need to a college is to work with him. Oba kuliamu urukwe. Oba takuliamu urukwe. Mukore mwena. Na yesi mukwano guo. Na yanziza. Mfunye mituwa lukumi luwachu. Kuogere chigambe chocho kajijina. Jakash. Katika nchogere ni muruganda. Ulimba den chogere muruzungu. Obori ya muruganda nafuna yetano. Fune njawulo wakati wa mukwano gwo ne gwo okola na ye.
Funenja ulo wakatuwa mukwano gwo negwo okola na ye. Mukwano gwo ye muntu oyo. Gwo wesigisebi ama byo neyenga kwesigisebi bie. Neye gwo okola na ye mutekwa butekwa okola na ye. Echibagata mulimu. Echibagata mulimu. Era tuena mutawana gwo okole mikolo jono utaita gwo okola na ye. Kubanga mukola na ye namu omulimu sigwa mwe n'okuba. Ne mikwano jo obayitanga sabantu ekintu ekyo kibabuzabuza baloza ni kubanga tukola fedna era tuli ba mukwano tukola bukozi fedna nina basumba banji nga tukola fedna nesi mikwano jange era sisobola musanga bantu nesi muyita musumba sinze na bumuwa eyampo obusumba yamuwa obusumba era muyita pasta ne mulamusako bulungi nangamba ngobuze koze ndi kumirimera pasta munange eyatuyita aliogu neye fe kitugatta mulimo ebisigade tetuli ba mukwano ne bwenfuna ebizibu simuvuna na butajja kunambula neye bwafuna ebizibu tamvuna na butamulambula tukola mulimo gwanjiri ya mukama wa fenete tuina mukwano kati Daniel yadanga yo na sisinkana ba colleagues bakola bonna basoloza misolo gya kabaka bye bamupangira abimanyi okubulira omuntu byakupangira tekina kye kikuyamba asigalera apanga tota wananga kubulira mulogo nti muloga akimanyi nonya katonda afurule dogo wanji nonya katonda afurule dogo so Daniel bwe yakimanya nti teeka lye baamukolako baasobodde okudyeka dyeka kabaka n'alisaako akabonero Daniel n'akolanga enkola ye mbega iridde katonda timumuddukirangako nga mufunye bizibu toina chofirwa buli lunaku bo mufisi za yakadde wanji toina chofirwa buli lunaku bo mufisi za yakadde akadde ko ofisi zawo katonda tikayamba katonda nacho chiwandike kayamba gwe teba kulima nga ntemere bo tajirie firwa Botoli ya mere gwa firwa. Yote jichigana kugaga na kuvunda. Teina losi jekoda. Kakati buluoba anga ofunya akadeko. Mumasoga katonda. Kayamba gwe. Tekayamba katonda. Nemubula mwoba abulijo echo chige. Tuberanga n'omuntu ali obulungi gwe bakuzaala naye oba gwe wasanga ne mufuuka ba mukwano ng'osuubira nti y'anaakunoonyanga buli yakusingako munoonyeza obudde omunoonyi nkiddemu oba muganda wo oba kitaawo oba maama wo oba mukwano gwo kasita akusingayo eddaala noonyanga obudde omunoonyi tagenda kunonya tena kya gamba tena kya kuagaza ne bwaba ne kya kuagaza libiza inebirala ebimulya nawe kudala alyo olina boto ina budde bwabwe toba chawa naye olibize mu ngeriyo katingana abo boina boda bila wansiko ngolibize nawe abakuli wagulube bakulaba katika tuonda atwetaga kubanga yatutonda kumusinza nayo kumunonya kuyamba fe hirati tunache tumwate bakulima nebo likwata akaumbi nokawayo tuzimbe pentagon nebo likakwatanga kachimu cha 10 katonda ja kusigalanga yakuyambe sigwa muyambi kubango ja kwata akaumbi kubango inazo osigaza akaumbi okaje ku chimu cha 10 ulese chimu cha 10 akuwade na akuwada 100%
no salo no ganti sija kulya chenda atene kumindirie hata wabana baba ntubagwira wo nyo ya saba katono neba tono nyaba kagondera. Tithing is a sign of obedience. Ogonda bugozi no gamba kandi echenda chechange ekumi siri yange nene bo tuletera akawumbi twena cho yambye katonda gwe weyambye chona cho okoleri mukama gwafuna kati Daniel bo yafuna ebizibu yasangibwa maso ga mukama wabulirunaku era katonda yamutunuliranga nalaba omuntu amwagala mu bizibu ne mu promotions. So katonda ya simba Danieli na mu positioninga ne bwono bana abakolimira bameka agenda ku positioninga ne bwono bana abakolimira bameka agenda ku positioninga kubanga wanobotu nido lutalo runu luli Daniel reverses all of them except the king manji runo lutalo luli Daniel verses all of them except the king, which king was also handicapped. Weyageza ako kuyamba bamo gamba tota wana tuchimanyi Daniel omukiririza amu naye ate waliwo etteeka lya HMI ne HPMI eritajulukuka ebintu byana babitena nti tebijulukuka n'ebyakwata nga katonda tannabiyingiramu nkiddemu ebintu byana babitenda nti tebijulukuka n'ebyo ebibadde byakukwata ekigambo ekyo bakyogera mukama tannabakubiyingiramu katonda talina kyayingiramu ne kitakyuka kiŋŋambira abantu basatu katonda talina kyayingiramu ne kitakyuka maliriza ebigambo bino olwaleero nga nyongera okwenyumiririza mu bulamu bwa Danieli. Danieli yalina ebintu nga bina biwandiike ekisooka yalina ekirabo ekyokukkiriza atalina kukkiriza yandibadde agenda naye esiba ku bantu niye ino okukkiriza mu katonda ekyo kikulu nnyo. Ekyokubiri Daniel yalina omutima omulungi era gumwogerwako an excellent spirit yayina omutima omulungi yayina okukkiriza mu katonda kyekisooka ekyokubiri yayina omutima omulungi ekyokusatu owandiika ekyokusatu yali mwesigwa Daniel yali fake abantu bangi nnyo sibo nane ye bangi bafuuka feke tuina ba fake friends itobala fake friends yesibuko ya setbacks ebintu byogenda okukola gwobibulideko muyita wa mukwano nenga ali fake ekigambo obwesigwa kitegeza toli fake. Daniel was a genuine person yali musajja mwesigwa ekisooka akkiriza katonda nga tayozezaamu ekyokubiri alina omutima omulungi oyo Danieli ekyokusatu musajja mwesigwa sikugambye bina ekyokutaano ekyokuna rather ali intentional Danieli alina ekirubirirwa mu nsi ali intentional mu bintu byakola agenderera kyakola akigenderera omuntu ali intentional kizibu mukwata ensobi
yensonga lwachi bagamba nti tetu ina chintu cha tusobola mukwatiramu butuna bututamukwatire kukusi kumateka ga Katonda we ali intentional mu Luganda kugenderera agenderera ine chigendererwa obulamu tabutambuza butambuza bwatyo ali intentional njagaloreme kumisinga ngalanchawa kuba tujja kwatu obudde tumanye okuveri Katonda tetu presenting songa zaffe eri Katonda tutambule tugende naye buli wantu wobera bobera intentional tokola losi neri nga losi na ye kubelera ekyokuyiga bojja bano okusaba ngaoli intentional kuba nebwe kuba osigala oli musanyufu kubanga wakigenderedde okujja okusaba tiwaze bakuba tuwabadde na woolaga intentional omusana nebe gukwokya naye nga obadde n'ekyojjiridde you had an intention nebwe ofuna akabenje ng'ojja God forbid nebwe ofuna akabenje nga gy'olaga oli intentional tolumwanga yabadde atambula nga tana gy'alaga kale bannange bantomedde nebuze n'ekibade kintwala eyo toyina kibade kikutwalayo obuze kata bakutte totambulanga wantu nga tolina kigendererwa omuntu ali intentional ye muntu akulaakulana omuntu ali intentional ye muntu akola ekintu nga temuli kwejjusa akikoze nga akigenderedde you intended to buy a plot of land ne bwe bakufera osigala ojagula ettaka kubanga walina ensonga z'ogula ettaka Daniel was very intentional ebintu byonna bye yali akola yali abigenderera yali mwegendereza omuntu ali intentional abeera mwegendereza abantu abalina ebigenderwa kizibu obateeka mu nguzi kizibu obateeka mu bubbi kizibu obateeka mu bufere kubanga they have an intention buli kyakola alina ensonga lwaki akikola omuntu ali intentional alowooza ne ku generation ezijja n'agamba ogwo ogulinga omukisa olwaliro kikolimo ky'abaana bange n'agaana okwenyigira mu kintu ekiribuukira abaana be ali intentional takola ku mulimu ng'ali ku lwe yekka akola ku mulimu nga ne baganda be n'abaana be abatemera paasi tibwalijja walina erinnya bwe rityo n'ajja mu kampuni bajja mmuyaayaanira nga bagamba oyalimu omusaayi gwa gundi waliyo abantu abagenda ku makampuni ne batakola interview oluwulira amannya nga gafaanana n'amannya agali mu records ne bakubuuza nti oli mutabani wa gundi nti ye oba oli muwala wa gundi nti ye ne bagamba gwe tukuwadde omulimu kubanga eyali akola eyabasookayo yali intentional eyabasookayo yali intentional n'olwekyo ate abantu abali intentional twali bawangula abeesimba mu Daniyeri baali bakolerera mbuto zaabwe naye ate Daniyeri yali akolerera future n'olwaleero tuli mu kwogera ku Daniyeri paka ensi eno lw'eriggwaawo kubanga yalina ekigendererwa ekirungi yali intentional so markinga qualities ezo ennya olabe mu bulamu bwo otuuseewa esooka okukkiriza Katonda nga tomubuusabuusa Daniyeri yali tabuusabuusa Katonda he was a man of faith eyokubiri omutima omulungi tuli mu chaachi naye nga wabaawo ne gw'otunira ng'omulabye gusooka kubanga mu mutima gw'omulimu akazikiza n'omutunira n'oga nti kati ebyo ebiviiri yakoze byaki n'otandikirawo omukyawa nga tomanyi namumanya omutima omubi gwatwalira omusajja okusaba essaala n'aga nti mukama ontondemu omutima omulongoofu era bwe yali atandika essaala eyo yaga nti kitange
Onsasire kubanga mukono na mage mweyazalira. Abamu emitima mibi nga wagujja kusengawo, wagujja kutatawo, wagujja kumamawo. Iwafe Masaka bagamba nti omuze gufira kumugumba. Omuntu afata zadde manya agenze n'ebintu bye. Yeye abantu bayomba kumanga bazadde baabwe bwe baali. Kati olina okwekebera Dawudi bwe yali yeenenya mu Zabbuli ya 51:1 Psalms 51. David's repentance. He involved even the parents. He told God that this is something that I inherited from my mother. Mukono na mange mweyanzalira. Kati faba lokoli oba faba kiriza abana byomusana tukube kubetochi mu muntu obu tubwenenya te tubugobe batono nyonga ba mama ababwe babazalira mu masomero ne babuka mu somero bane batazalira mu somero abantu banji nyo ekintu kino kyokubuka mu somero lw'ensonga ezitali zimu kibalondola n'abaana baabwe n'abaana b'abaana baabwe wegala kusabira otambule kale mpaayo amafuta otambula ludda wa ogenda wano Nairobi weekube mutoki weekebere abantu balina okujulizi buusiwa kati bambukuwe buusiwa kubanga ow'oluganda yajja wano ne lwasooka okujja okumanya sitaani muyaayi baamwaniriza na kumubbako simu ye baamubbako simu ye ne waleti 2:16 n'atambuza bigere okuddayo naye n'asigala nga tawedde kumanyi nagamba wadde banzibiddeyo essimu wateekwa okubanga oyo omusajja ayina ebintu byange nga talinaamu wadde ekintu na yokuva 2:16 okutuusa olwaleero yali yakulanga talina taata era taata amulabye kuyita mu kisiibo we yamutegererera agenda kulambula kulaba taata ngojeeko okuba nti yali talina taata kati naye yamulabye yamutegedde bulungi yali kula na maama ebya taata tabimanyi nnyonyo yakula nani yakula na maama ebya taata tabimanyi nnyonyo taina chabimanyika actually na yazimbide mame nyumba eyajja ne bamubaka simu anonga jjawano azimbide mame nyumba azimbi amaka agage agategerekeka mu bufunze tali bubi era tageze kulaba tata nga inacha asaba tata Canaan land aje nyumiriza mangambi taina chifananya musimu yenga sijange kubira mukame ngaleza amanyi bozera sina bingi byemba bulide sina minje bya mbabudde nengo obujulizi bwadde bunsiwa erinnya lya mukama lyebazibwe Katonda agenda kukolera sitaani nebwe Yesu osaawo atya omaliriza na Katonda kubira mukama engaleza amaanyi sitaani nebwe Yesu osaawo atya omaliriza na Katonda eyembeera gyolaba egenda kuterera bigenda kukyuka bigenda kuterera kubira mukama engaleza waguru Daniel yamaliriza bulungi kamalirize ne kano buli akusomoza nkwegayirida togwangana naye mu malaka aguddewo olutalo lw'omwoyo olutalo lw'omwoyo lulwane nga lwa mwoyo wanji buli akusomoza togwangana naye mu malaka entalo zaffe we ziri naye si za mubiri na musaayi nebyo okulwanyisa tulina naye si bya mubiri na musaayi naye bya amaanyi okumenya buli kigo bya amaanyi okumenya buli kigo Daniel twamusomya ate tukyamusoma with all that confidence taina kyatya basebo ne banyabo mbakubiriza obutatya bw'oba osaba weyawule kukutya kubanga okutya tekwine kye kugenda kuzimba kugenda kuliisa buliisa mpologoma confidence gye yaserengeta nayo Daniel mu bunyabu empologoma yatiise empologoma
ensolo zonna gye zifa zikoma bw'oba otidde zo zifuna akawoowo genda okikebere ensolo zonna gye zifa zikoma bw'oba otidde zo zifuna akawoowo era tezikulya lwakubanga zaagala okukulya zikulira mu spiriti ya defense omusota gukubajja kuba nagwo gwagala kwedifendinga ensolo egenda kuluma kubanga naye eyagala kwedifendinga naye nga taata kizibu nnyo okuguma naye bw'oba ogende wantu nga waliwo embwa nga nkambwe n'ototya ate n'oba nga tuweegumiza bwegumya n'otodduka todduka kudda mabega ate ne maaso era todduka ejja n'ekusibirako awo embwa terya muntu nga talaze nti wa bulabe temuluma wadde ebyo ebyakula ebiringa ebiwologoma wologoma kyezira ku kitya ate atidde asindikirawo sigino ffe tetukimanyi nti tusindika sigino naye ennyindo zaazo zimanya nti ono kati tuyigenda kwambalagana era nga bwofuna ekikutiisa nawesika nowulira nga omubiri guyiyo olutiko kati Danieli bwe yasabanga Katonda ng'amwesigira ddala buli w'omuteeka asigala amanya alina Katonda so qualities za Danieli tuzeetaaga kanzire muziyitemu number one faith without doubt in God number two an excellent spirit a good heart number three integrity of the highest order integrity ebyo bitubonyabonya ne mu kyakyo omuntu olaba sente ze ziringiza n'otandika okudibeti nga debeti yaki mugambe sente zo zigenda gwe kyekutuleko mangu esimu ya n'olaba agirese mu ntebe naye kati oli mu contemplating gitwale ne ani omulala agirabye tokubaganya birowoozo kwegayiridde integrity teba na kukubaganya birowoozo kola ekituufu omulundi gutya gumu namba nya Daniel was an intentional man Daniel omulaba gwe twogerako tiyazaala mwana mu nsi kubanga bwe baba wamba ne babalaawa baali tebasobola kubeera mu lubiri lw'abakabaka ng'obusajja bwabwe bukola naye asinga abazaala twogera ku baana baani abalala twogera ku Danieri yeye era yeye tetwogera ku kitaawe tetwogera ku mukazi we tetwogera ku baana be yali bw'omu nakkirizanga buli ekibaddewo ndi kirina ekigendererwa n'asigala ng'ali intentional tujja mwogerako okutuuka ensi n'eggulu ebirizingibwako netuyingira obwakabaka bwa Katonda netusanga Danieri ng'aliyeyo mu bitiibwa netutandika okunywa naye nyina abantu be ndowoozaako ne ŋŋamba saagala kwesiriwaza njagala okuyingira eggulu mbalabeko omu kubo ye Danieri omulala ye Eriya omulala ye Erisa omulala ye Yosefu Yusufu omulala ye Isaaya njagala okulaba ku Isaaya njagala okulaba ku Yeremiya omuntu abulira enjiri nga yeeyambudde anti muganya okuwuliriza kati kajjemu engoye wangi abantu bankula ngeri weyambula ensi ndeekuŋŋaana naye n'olanga ebirango abantu ne batajja omulala yeesiiga pupu Isaaya yeesiga pupu yenna kati nga emaze okwesiga pupu abantu ne bapeyinga attention n'abagaa nti bwati bayogera mukama temusiriwala n'agenda anaaba baku babuulizi b'enjiri abali wano bali mu masappe mu kibuga enjiri eteekwa okuwulirwa oba etya oba etya kati abasajja nga bo njagala mutuukeko ambuulire yekikola atya tatidde nti abako abooluganda abemikwano
erinya lya Mukama libazibwe. Baagaliza olunaku olulungi, baagaliza omukisa gwa Katonda, baagaliza okwagala Katonda, baagaliza ennono za Katonda okufuuka ekitundu ky'obulamu bwammwe, baagaliza Mukama okubaddiza omukwano gwe mumuyiira, gwe mumufukumulira, naye aguba bufukumulire, yatwagala nga sinaba kumwagala. Wiiki eno nkwagaliza okwata ku ky'otakwatangako mu linnya lya Mukama Yesu. Wiiki eno nsaba Katonda akukolerewo ekisinga. In the mighty name of Jesus. Gama ati amina. Njagala omusajja n'omukazi agamba nti njagala kulokoka olwaleero. Obulamu ng'oyagala kubuwa Yesu. Situka otambula obulamu gy'obuwa Yesu. Oba wa backslidingamu, waddiriramuko katono, walinamuko, obulokole naye ne bugenda nga bufumuuka mpola mpola. Olwaleero oyagala kwerokokera, tambula ojje maaso mu linnya lya Mukama Yesu. Akyakwagala Mukama. Akyakwagala mbakubireko mu ngalo nga bavaayo. Mwekomerawo. Mbakubireko mu ngalo nga bavaayo. Muzikubire ddala nno. Kubanga guno gwe mulimu ogulaga nti wiiki eno Mukama n'akyagenda okukola. Omuntu omu bw'atyo okulokoka si kintu kya muzannyo. Bayibuli egamba nti liba ssanyu lyerere mu ggulu mu maaso ga Katonda ne bamalayika. Mbakubireko mu ngalo baba jjajja. Bakubireko mu ngalo, kubira omukyalo oyo engalo ez'amaanyi ayambuka n'omwana. Linnya lya Mukama lyebazibwe era liweebwe ekitiibwa. Mbakubireko mu ngalo abambuka okuweweera Yesu obulamu. Obulamu kyangu obuwe Yesu. Kale emusse emikono gyo waggulu, gamba nti ayi Yesu, nga tuwali ankaka era nga tuwali ampaliriza, enjiri njiwulidde, sazzeewo nange. Mbere nga Danieri, mbere mukwano gw'Omukama. Neegaana ekibi ne sitaani mwegaana. Ndeka ekibi era nkyenenyeza ddala. Nsazeewo ntambule ekkubo kati ery'omusana, ery'obutuukirivu. Weebale Yesu kubanga okkiriza okunsaasira. Era olw'omusaayi gw'ayiwa ku musaalaba, kati naaba buli ndagaano yonna ebadde etambulira mu bulamu bwange. Naaba endagaano za sitaani. Zinaabe munaaba musaayi gwa Yesu. Yita omusaayi gwa Yesu nga bw'ogunaaba mu bulamu bwo. Yita omusaayi gwa Yesu nga bw'ogunaaba. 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 Abalokose ng'oli lubuto, abalokose ng'ositudde omwana. Katonda akunaaze n'omwana wa munaaze ebikadde bigende. Ekipya kitandike. Mu linnya lya Mukama Yesu. Gamba amina. Imusse emikono gyo waggulu. Gamba nti kaakati Mukama, nkola endagaano yo ey'olubeerera, ey'okumusalaba eggologoosa, era ey'omusaayi gwo wayuwa. Nga nsaba Mukama nfuuke ekitonde ekiggya, era nsaba nfuuke mwana wo. Nzikiriza n'omutima gwange okwebwa obutuukirivu, njatula n'akamwa kange nti ndokose, nfuuke ekitonde ekiggya. Mpe ekirabo eky'omwoyo omutukuvu. Yabaluŋŋamya obulamu bwange. Sangula amannya gange gave emitabo bya geyeena gayingire mu kitabo eky'obulamu obutaggwaawo. Sangula amannya gange gave mu kufa nga ndi muto gateeke mu kuwangaala. Gave mu butagasa gateeke mu kugasa. Gave mu kulemererwa gateeke mu kuwangula. Gave mu bwavu gateeke mu bugagga. Gave mu mize gy'ensi gyonna gateeke mu butuukirivu ne mu butukuvu. Ndokosaayi Mukama, ate sigenda kuddayo. Sitaani nkwegaanye leero, ŋŋenze ne Yesu. Amiina. Mwebale Yesu. Mukubire engalo ez'amaanyi omulokozi. Awonye era alokola, awonye era alokola, awonye era alokola, awonye era alokola. Imusse emikono gyo waggulu, saba ky'oyagala kyonna. Sabira ddala ky'oyagala kyonna. Nange nkusabira kaakati mu linnya erisinga amannya gonna, erinnya lya Mukama Yesu Kristo, kulangirirako by'osabye byonna obifune, kulangirirako ebirooto by'okubituukiriza Mukama abituukirize. Buli azze ng'olina endwadde ekomye wano ku musaalaba gwa Yesu, eddogo n'ebisiraani n'ebikolimo n'ebizibu ebirala byonna bisigale ku musaalaba gwa Yesu byokebwe, gw'otambule ng'oli wa ddembe era ng'oli mwana wa Katonda. Okuva olwaleero Mukama
akukole byo sabye ne byo tayogeddeko akukole bulunji akwobula mu boyagaza okusinga ne bwankoledde mu Kristo Yesu Omunazaaleesi gamba nti amina amina mbakubireko mu ngala bagole ba Yesu kale mweddireyo mpola mpola mweddire mugene nga mwekubirako mu ngalo kubanga okulokoka kye kirabo ekisinga obunene Mukama kyagaba kisinga sente kisinga ebintu byonna kwata ensawo yo kwata manepasio kwata amasimu go kwata ebintu byo yimuka ku bigere ebyo biwanike bulungi mu bbanga ate tubenga tumaliriza service ya leero mwebale okutandikira mujia ne Mukama batandikire mujia wanike ebintu byo waggulu okyabula mu okubiwanika saba kyoyagala bwiki eno Mukama akikole Saba choya gala wichi eno mukama achikoli Kusabira guagenda kusafari ogenene katonda Katonda kule mbere Kusabira mukama gurewe nziji Abagenda mawanga na abali yorwende Katonda abakole bulungi Abagenda kumirimo jamwe Abagenda mu meeting Abagenda mu appointment Abagenda mu interview Katonda kule mbere la kusoke yo akuogere buli kimu kitambule bulungi wiiki ekubere ya mukisa akawunti yesanyuke n'amasimu ge bakubira gonna gabere ga bujulizi na suubi mu linnya lya Mukama Yesu kitaffe omulungi nkwebaza olw'abantu bano bakole bulungi basimba ate obanyweze tukwebaza Mukama okutuyigiriza byo weetaaga ebyo ebyakola abaatusooka Katonda abeera omulamu naffe bitukole abantu bano bayimusa maaso go mbasabira Chitanga wangama nti Bujjingo tolekanga yo sana nga tusabide bantu favor chenvamba sabira favor extraordinary favor the favor that attracts miracles like a magnet irresistible favor the favor that none of our enemies none of our adversaries can be able to contradict or resist in the mighty name of Jesus masabira Katonda lwane n'abalwana namwe abakanaba wakanana mwe abere mulabe wabalabe bamwe muri nyeri singa manya gonya Mukama Yesu abatemere kube batali kubo abawo mukisa ogusinga okutegerekeka wiki eno kyonna kyokola kirabo omukisa sabira omukisa gwa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo mukisa gwa kitaffe n'omwana n'omwoyo mutukuvu mukisa ogugagabaza okutali kubo yinike gutwale muri nyeri ya Mukama Yesu usabide Katonda kole bulungi kitanga bangama nti Bujjingo bonna Bosa bana bondi bafula akalango genda Yesu yenyini akufule birubodi ye akufula akalango muri nyeri ya Mukama Yesu gama nti amina kwagaliza wiche nunje nyo singa wiche zonaze walio bademu muri nyeri ya Kristo Yesu Mukama fe shalom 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 aliku solo titimine sote fe msigala ko bubango linobu sobozi obu wa ye chimuche kumi Bobango ino busobu zobu wa ye chiwebu ayo Toka kibwa towalirizibwa Nedda Ouli lango ya gala kuwa yo chimucha kumi Ouli lango ya gala kuwa yo chiwebu ayo Ngoliku Solot FM Ngoliku Solot TV Kankuwe simu zobu ukozesa Kubanga na wali chitundu Kusolot Media era kwa uso prayer Esimu zobu ukozesa 0 musanvu mukaga 0 musanvu emirundi esatu 8 emirundi esatu esimu zobo okozesa okusindika mobile money okuwa ekimu kyekumi oba ekiweebwa yongo owereddwa omukisa era ngu oyagala House of Prayer ne Salt Media bigende mu maaso kozesa 0760 777 888 for tithes and offerings oba kozesa 0708 000003 oyinza okozesa 0708 000000 emirundi etaano esembyayo ssatu esimu ezo zombi zireeta amannya gange Bujjingo Aloysius osobola okozesa MTN momope Osobola okozesa MTN Momo Pay ngonyiga ku simu yo *165*#. MTN Momo Pay onyiga ku simu yo *165*#.
Bujjingo kusaba merchant code. Merchant code ya fe eri nkaga munya ana musanvu ataru musanvu. Merchant code ya feri nkaga munya ana musanvu ataru musanvu. Ereta manyaga solo ti television. Uwera yao. Osobola okubanga oyagala kwesa Airtel Money Pay. Oba yagala kwesa Airtel Money Pay kitegeza nti gwe onyiga *185*9#. Airtel Money Pay onyiga *185*9#. Bujjingo nereja kusaba merchant code ya fe. Merchant code ya fe ku Airtel Money Pay. 8152 1955. Merchant code ya fe ku Airtel Money Pay. 8052 1955. Merchant code ya fe ku Airtel Money Pay. 8152 1955. You can use those avenues to pay your tithes and your offerings. May the Lord bless you as you do it from the bottom of your heart. Katonda kuomu kisa ngabu ochikwela ngu ochidja kuntobo yomutima guo. Akuomu kisogu katidogu suku nidwero guomu yika. Tuongero kuweleza mukama house of prayer. Nganawe yotoro omukisa. Tuongero kuweleza mukama kusalt media. Nawe yongo otoro omukisa. Mukama aba omukisa. Shalom, Shabbat.